mere abinfalise bakolerawo ba makanika bwe bali kati byonnando zo biraba motoka zo zikutta omuliro embawo zo olaba manda ge galiwo mali ine weddewo yonna ndoza mashini yo ziraba kazona bwe ziri yali kyalina kyakkola kati naye ngaate abantu betukuwangaliramu bemwe mubeera abataagaliza bwabadde okuba neighbor bano abapangisa abalaba n'ennyombo zaabwe ab'emifaliso era abeka babaddenga mu kkooti kati fe abamutulowooza nti kwe kwavudde obutakola ki obutakkaanya naye kyamukisa mulungi nti ababaddewo ko wano abamu bagezaako okutaasa ne baddusa motoka ezimu awo ne bazifulumyafulumya neza era zemulaba ebweru era ezimu tuzigyewo be bazitaasizaako so omuliro gye guvudde tetutegedde naye kinnumye nnyo kubanga aba fire brigade batuuse wano nga buli kimu kiri ku ttaka kuva saawa 8 batuuse wano nga 10 kitundu tugenda mu 11 tetunnategeera kyavuddeko omuliro guno okukwata naye nga mu biri ebyayonooneddwa mwe muli enyu store yabaddemu emifaliso garaji yabaddemu emmotoka ne wabaawo ne bajjiro eryabaddemu ebintu ebibajje so okunoonyereza kwokutandise ne waliwo abalumiriza nti mu sitoweemu muyinza okuba nga waliwo yaleseemu essigiri kitekinaba kakasibwa naye nga tujja bba tubabuulira ekyomukisa omulungi tewali yafiiriddwa bulamu kale ate olwaleero mu kanyomero kaffe buzo omukulembezeewo tulina